Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Hello, friends. Note that a doctor can save your life. A soldier can protect your life. A lawyer can defend your life. But only God can give you everlasting life. Mikwano jange, njagala mumanye kino, nti omusawo asobola okuwonya obulamu bwo. Lawyer asobola okulwanira obulamu bwo. Ate omusirikale asobola okukuuma obulamu bwo. Naye Katonda yekka y'asobola okuwa obulamu obutaggwaawo.